Omukolo gw'okujaguza emyaka egikumi bwe gya paalisi ya St. Anthony ya Ngalo etandikibwawo ng'otandise n'ekitamiiro kya Miss kiwulimiddwamu omubaka Papa mu Uganda, Michael Augustine Bloom nga yabibwako abasumba mu ssaza ery'e Nebbi. Oluva wazze okugatta emikugu gy'abagola 25 olwo ne bakuba ebirayo nga bagenda okubaagala. Ssaabasumba w'essaza ery'e Gulu John Baptist Odama yazze okubaka olwo okutuuka ku lunaku luno n'asiima omubaka Papa okubeera olutindo eri Papa ne Bannayuganda. Azimye bino gy'abaminisita ne gye bakola okusobola okutuusa ekigambo kya Katonda. Azimye ne gavumenti olw'okukkiriza buli muntu okusiza mu ddiini ye nga kino kiwadde ne bannansi okweyagalira mu ddiini zaabwe. Ategeeza nti okuza emyaka ekikumi gya St. Anthony atijja kusomoza kubanga abantu bangi abakyali mu byalo batamanyi ddiini. Ategeeza nti ekkiriza ekyetaaga abaweereza omuli bakabona n'abalala bano kwe kubategeeza tebalina okusalula ekkereziya ebirina abaweereza bamala obulungi. For supporting the work of the missionaries and for allowing through the constitution that we have the freedom of practice of religion. Bwana mukuru w'ekifo kino Father Eliu Anaem asiimye mutu y'eggwanga egamba nti olwakatonda ensi ye ng'agamba nti Uganda yali yeeyagaza emyaka 42 egisiyoka kati abantu bono ye butonde b'ensi ng'ebeera tisanyusa. For God and my country. But unfortunately, this game is spoiled very rapidly for the deforestation. Omumyuka wa pulezidenti Edward Kandi yasimye obubaka bwa pulezidenti Museveni ng'ono awaddeyo n'etto lyabukadde asatu okusobola okuyambako okuddukanya emirimu gy'ekigo kino. Celebrating 10 decades of God's faithfulness helps you to evaluate how far you have come on the journey of evangelism. Basanyufu nnyo okulaba nga olunaku lwaleero olunaku olusooka mu bulamu bwange kulaba nga ekereziya gye naweererenga nga eweza myaka 10. Ekereziya eno gy'olaba weeri wano etulidde mu bugazi bwa eka nga 3. Ye omusumba w'essaza Lugazi yawumula Mafia Ssekamanya z'abafumbo okulongoosa empisa mu maka eggwanga linaabiramu abantu abalongoofu. Agamidde amaka amanyi gasatu olukuse nga olumu kiva ku mukyalo obutaba na mpisa mu maka asongolola kiva ku baami okweyisa obubi. Bino abyogedde ku Lutikko e Lugazi mu misa gy'akulembeddemu ebadde kuno okujaguliza ku ssaabakulisitu w'e Lugazi Mbuga Juni okuzza emyaka 25 mu bufumbo obutukuvu asiibye abazadde okuteekateeka obulungi abaana baabwe nga babasomesa baleme kulwanira ebibanja akubisizza abafumbo Mbuga ne mukyalo w'ebiragaano era n'abasabira ebbanga ly'obufumbo bwabwe erisigadde mu bulamu bwabwe libe liyitangaavu. Prokopio Sirumo ne